to go further. Mukuba amasasi omutte naye gwe kyoba omanya ndi mu kulikodinga ka video nkulaba buli kyokola olowooza oli mukolaki teeka emikono wenjirabira ninda kuwata mwana ninda kumanyika baagala kunzita sigwee kanyama yalo nze saagala bya bugagga yawaayagala ebyobugagga ompulira Guri mubi oyagala byabugagga gana afa ebyobugagga tabyagala yabivuddemu ontegedde bwe fa ba mu amagezi sagalo nsimbire ko manyo eryo dobozi tolimanyiryo zinaga manyo anange tolimanyiryo eryo dobozi sena bandi mukubye ne bamutta nenda kakubwa mu mbuyi wabu kusamukire iyo oyo mukube saso muyuze obo mumponyeza Kata tanze kozechi. Benku nyigira ne puli robu sungu ne kukuba oluji. Ehe. Tunkuba luyi. Na ubo uni wabu. Ganafa unau ngenja luku tisa. Aha. Era nange bulunkuba nga tutandikira nga tubala ganti ndo tetubirimu. Nga nyendo kukuba lulo kuyuza ogutu. Nga basina ipaba ngeba kuli kodinga. Chamika. Ganafa muganda wange. Chamika. Ofuke de chamika. Ndo uskati likwe mazamu.